Abantu bangi bakoze ebitasaana olwa ssente. Abantu batemudde bannaabwe olwa ssente. Abantu bangi bawemuse olwa ssente. Abantu baloze bannaabwe olwa ssente. Abantu bangi bajjudde makomera olwa ssente. Abantu bangi bafuuse ebitagasa olwa ssente. Abantu bangi beetunzeeko ebitundu ku mibiri gyabwe olwa ssente. Gano ge maanyi ga ssente. Pastor Iga. Pastor Iga. Bamusibye. Was arrested. Onokwogera ebitakwatagana. For speaking recklessly. Naye negera Uganda police. But I plead with the Uganda police. Okuva dda Pastor Iga yogera ebitakwatagana. From a long time ago, Pastor Iga has been speaking recklessly. Musonyiwe musonyi. Please just pardon. Kuva dda bw'obadde omugoberera TV ebagigala ebagigula. Bamukebere nako. Mizolowooza mulamu naye nga bamutwaleko ebutabika balabe. Mumusonyiwe mumuleke taata. Please just pardon him. Kuva dda Pastor Iga tatera kwogera bintu atutabula ffenna. From a long time ago he's been speaking carelessly. Kati musonyiwe musonyi. So please just pardon and forgive. Mumugaye toddamu. Just tell him not to do it. Naye ate naye yeetonde bamala okwetonda musonyiwe tuweza sonyiwe atenenyeze. Uganda police that we mwasibye. So to the Uganda police, the person that you arrested. Kuvada na fatwa bula muleke bulis. He said his past has also been part of. Mugaye toddamu mukuru ye migebi le satu. Oba muwoninge tajja kubiddamu. Kuvada yogere bintu tumusibye wabwere. Kati yandi bali yaka. Musasire musasize mugaye genda. Musibye mwere tayite. Sasire mu musonyiwe Mr. President. Sasira kuvada na fatwa bula yogere bitakwata. Ono ye Edemizaya. Omwana nzaro ikarangara. Nanyini bwino lwaki Pastor Wilson Bugembe avuma Pastor Iga okutuuka ku kino ng'ate bannayuganda bangi babadde bamanyinga Pastor Wilson Bugembe omusajja ow'empisa. Lwaki Pastor Wilson Bugembe yasiwuuse oba yasiwuuka empisa okutuuka ku kino? Pastor Iga yamukola ki? Eno ye ansa. Pastor Iga yagamba nti church business. Era Pastor Iga n'agamba nti webeera nga si business, sente eziriisa abasumba bazijjawa. Era n'agamba nti webeera nga church si business, abo abapangisa ebifo omusanyukirwa ne bakolamu amakanisa gaabwe nga lunch hours, sente ezipangisa ebifo ebyo bazijjawa. Era n'agamba nti alina omusumba omu gwe yawulira eyagamba nti wadde amakanisa bagagaddewo mu kiseera kya coronavirus, wabula ekimu eky'ekkumi mukiweereze ku mobile money. Pastor Iga n'abuuza nti eyo mobile money gy'agamba abantu baweerezeeko ssente yaani, era eri registered mu mannya gaani? N'amaliriza ng'agamba nti ye teyeekoza, ayagala abuulire bannayuganda ekituufu nti ekkanisa bizinensi, nga ggwe bw'olina omudaala ogutunda ennyaanya, nga ggwe bw'olina edduuka lyo, nga bw'olina kasaluuni oba kabotiiki, nga bw'olina wooteeri, oba ng'omukazi bw'ayimirira ku kkubo bano abeetunda, oba nga bw'olaba ebbaala. Pastor Iga n'agamba nti eyo bizinensi era baakoseddwa nnyo, era baakosebwa nnyo President Museveni bwe yaggalawo businesses zaabwe. Pastor Wilson Bugembe yalumwa nnyo olwa statement ya Iga, kubanga Wilson Bugembe yavaayo n'atunula mu kamera n'agamba abantu nti wadde batugambye okusabira ewaka, naye ekimu eky'ekkumi mukiweereze ku ssimu ya mobile money, emirimu gy'ekkanisa gibeerenga gitambula. Era n'agamba nti ekimu eky'ekkumi mukiweereze abasumba bammwe basobole okubeera nga babeerawo bafuna ekyokulya. Kaakati ye Pastor Iga n'avaayo n'akibuusa abantu, kubanga ye Wilson Bugembe yali akyambazizza suuti nga bangi tebakitegedde. Ye n'avaayo n'agamba nti temwekoza, bannange ka mbabuulire, ekkanisa bizinensi yennyini ng'omuntu bw'alina edduuka ly'engoyi, ng'omuntu bw'agenda mu nnimiro n'alima. Kati Pastor Wilson Bugembe alaba ekkanisa oba alaba bizinensi yaabwe ey'ekkanisa, omusajja Pastor Iga
yegwe ya iso muguwe daru. Nti ajiri nyemu. Nenga amazima galichi. Pastor Iganza sitera kukiriziganya na ye. Nechi kumi kuchikumi kuchino nzikiriziganya na ye. Kubange kanisa business etu ukiride. E kanisa kutakale wajizimba ku. Dibera diguridua. Nanyi niyo ya ye ita senior pastor. Era na azimba ke kanisa nga business ye. Njaga na Uganda mwebu uzemu. Bwebera nga si business. Luachite ya zimba we nyumba. Eza rentals. Duachite ya zimba wo. Woteri wo besomero. Aberenga asoloza sente mubiri. Ntineda. Yalaba ngo kole kanisa. Ye business esinga ku woteri. Esinga ku rentals. Esinga ku somero. Obe singa ku business yonna. Trust me. Era bwechiri. Kubanga makanisa mu Uganda tegasa sura license. Bagatuwarange dini. Amakanisa mu Uganda. Bagatuwaranga bolaba esinzi zori omu zikiti. Obange kerezia. Katulika. Obange kerezia. Yaba kristayo. Obe yaba seven side. Echitegeza buli muntu avao na ateka we kanisa ye. Aba ye penye emisoro. Abantu bana abalina makanisa. Beba gulama motoka. Beba sindika zi containers. Bazi sindikira mu manyaga kanisa. Nti. Ebintu beba sindise bya kuyamba kanisa kuddukanya. Omulimu gwa Katonda ogutaleeta magoba. Kati nebabeera nti tebawa musolo. Amakanisa ago. Chovula banga abasubuzi bangi mu Kampala. Ebintu byabwe bisinga babiyisa mu makanisa. Oliba jeno n'agula basi. Oluba okugisindika agisindikira mu linnya lya kanisa. Nti yegenda kuyamba bamulekwa. Yegenda kukola mirimu gya kanisa. Nebatasasula musolo. Abasubuzi bangi bekutte ku makanisa ago. Okusindikiramu ebintu byabwe. Era n'amakonteyinazi mangi nnyo agabasuubuzi agagende Uganda nga gagenzeeyo nga agamakanisa. Kati yiga bwavaayo n'abuusa Wilson Mugembe n'anyiiga nnyo. Naye nga temulowooza nti omusajja yiga tannavumako tannafulumyako kigambo na kimu kivuma Pastor Mugembe. Wabula Pastor Mugembe yalumiddwa bulumi wange alaba Pastor yiga akwata. Muchibo. Alaba, business wajiri nyamu. Kupu musajia wagama anti business. Abantu banja bagenda okumuuliza. Chovola banga yanyize. Na avuma avuma simanyi musajia mularu. Simanyi tategera. Nafu ya tusobera da. Simanyi ka TV ke kakozibuchi. Na yengu wa musajia. Pastor yiga. Tali na chigambo na chimuchi ya avuma kuwiriso ni Mugembe. Obo kwatu leri nyariye. Wabula yeye agamba nti wali uba pastors abamu. Pastor Wilson Mugembe na chiguamu. He felt guilty. Ngomusajja amuliko. Alabira dara. Amutuddeko taina wamuona. Kakati yensonga lwaki. Bambi ya chifiri demu. Na yenga ansaba. Banda Uganda mwena muzuku ke. Bwabera anga Pastor Iga. Bulijo tumu wachuzi inga. Pastor Iga yako zetu yako zetu. Omutu wakole chirunji. Tuchibaze. Amazima gali inti. Bwabira nga asoroze za abantu emyaka gyonna. Katinavao na agama. Tiba nange it is a business. Tuchikubile mungaro. Intiba na Uganda banji. Bagenda kulabuka. Wilson Mugembe. Niba pastors abamu. Beba vane bagamba bagenda kuata yiga. Bamutwale mukoti. Kubanga yakoze statement. Inti amakanisa business. Ate statement yu negenda vairo. Era na agamba. Ntivitela business. Duachi muweleza mobile money mkasera kano akaka zigi zigi. Ate era sente ze muweleza zigenda kusimu yoyo nanyini. Nga statement yeyo, Wilson Mugembe ye yajikola. Kakati nala bango msajja amuswaziza. Yensonga lwaki Pastor Wilson Mugembe avayo nasi uke mpisa. Nati obola nawe mula mu bantu kubango kuwe mula kwe. Wilson Mugembe yetaga kuwa kigambo kinene. Wabula yetaga kukola kintu nga bwe yakikoze batyo lwabawe mudde. Kuba ensi ebadde eraba Bugembe ng'omutuukirivu. Nga waliwo n'abalowooza nti osanga yava buvi mu ggulu n'ayita mu kire n'agwa ku ttaka. Nga abangi balowooza nti teyazaalibwa ng'omuntu wa bulijjo. Waliwo n'abamu ababadde balowooza nti ye Bugembe alina omusaayi gwa green nti ali too hore. Anyway, nze nsaba abasajja n'abakyala muveeyo nga Pastor Yiga. Mubulira abantu amazima
nti muli mu business. Mumuulide Eddie Mizaya, mutabani wa Alice Nakakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino. Pastor Iga. Pastor Iga. Bamusibye. Was arrested. Onokwogera ebitakwatagana. For speaking recklessly. Nenegera Uganda Police. But I plead with the Uganda Police. Okuva da Pastor Iga yogera ebitakwatagana. From a long time ago, Pastor Iga has been speaking recklessly. Musonyiwe musonyi. Please just pardon. Kuva da boba do mugoberera TV ebajigala ebajigula. Bamukebere nako. Let me be check on him. Mizoloza mulamuna yinga. Bamutwaleke butabika balabe. Mumusonyiwe mumuleketa ata. Please just pardon him. Kuva da Pastor Iga ta. Katina kuogera bintu atutabula fenna. From a long time ago he's been speaking carelessly. Kati musonyi we musonyi. So please just pardon and forgive. Mugai to damu. Just tell him not to do it. Na yatina hii yetonde. Bamalo kweto damu sonyi. Tuweza sonyi wa temenyezi. Uganda police that. We mwasibye. So to the Uganda police, the person that you arrested. Kuvada na fatutabula muleke bulisi. He said yes, past he has also been patatabula. Mugai to damu mkule ye migevide satu. Oba muoni nge. Tajja kubiddamu kuva ddayo gere ebintu tumusibye wabwerere kati yandibali yakawo musaasire musaasizi mugaye genda musibye mwerere tayite saasire mu musonyiwe Mr. President saasira kuva ddana fatu tabula yogere bitakwataga.